Ngomchalo wa masamalunji, ngomaita Josephine, Kisakye, agena ne unmuamiwe, Vincent, Ssebaduka. Banonno ababiri beba wangudde okubeera nga Beat FM yabakoledde omukolo gw'okwanjula era nga maama w'omulenzi ye yawandiika ebbaluwa yatuwulidde ensonga lwaki yawandiika ebbaluwa emize gya mutabani wange muwala omuwala ono Kisakye gye yamugjamu nga mize eki omuzo ogw'obuyaaye omuli obu omuli obubibi obwo nga womanya abavubuka abayaaye Babina to some program you kwajira nebaga ku sani ne sazi gena kuwira kumi nemu mpake mu ku Delta TV tukole nange Sharita mazima wavu mami yakolamu imu You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondoro. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice.